Hello guys, my name is Hamida. My name is Rania. My name is Huda. We love Furry and you should subscribe, hit that notification bell on and give us a big thumbs up. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baganda bange mwenna balamusiza abatulaba. Tuli mu kibuga Manchester, kibuga kya amaanyi eno mu UK. So ono gwendi naye mukungu wa Kabaka yakwasagwanya ebbendo lyeno. Sibo kiri? Okiri ddala. Ndi wa mukisa nnyo okubeera nga ndi ne musajja wa Kabaka omukungu agenda kweyanjula atubuulire emirimu gitambula gitya, emirimu gya Buganda giri ku kyeno. Nayagadde ndeeta abantu ab'enjawulo. Ndi Manchester 200 kilometers 200 miles away from London. Wala n'omukka gwayo ossa gunyooka. Si wakiri? Bwekiri. Taata nkulamusizza. Nange nsanyusa okukulabako Farouk. Ndi wa mukisa nnyo. Era njagala kwaniza mu butongole mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e19 tuyita lya 19 kubanga Uganda eri amasaza 18 essebo naye eryawana e Bungereza ne Republic of Ireland ery'e19 kaakati nga nze mumyuka w'omubaka wa Ssaabasajja atwala essaza lino ate nga nvunaanyizibwa ku bendo lino ery'e Manchester. Era nga gwani amanya Enoch Mayanja Kiyaga. Ndi munnamawulire nange era yemu ku nsonga lwaki mbagoberera nnyo era asimba byemukola emirimu giraba. Yes, emirimu tugiraba. Ekintu kyo kikutteyo akati ekintu ekikuba mu njogero y'ennaku zino okikubira ddala bulungi. Mbadde nkugoberera era nange kyovolaba nti ntutta obudde okulaba nti bw'ozze mu ssaza lino naddala mu kitundu kino Ssaabasajja Kabaka kye yankwasa nga nzija okwaniriza mu butongole. Era kati ssebo njagala kutegeeza nti kwotuuse wano embuga kati oli baddembe okwetaaya. Yes. Mbadde sisobola kukola vidiyo genda ku Old Trafford oba wonna nga sinnakulaba akwasaganya ekitundu kino. Oli mutuufu ddala era ssebo okoze bulungi okutambula mu ngeri ennambulukufu. Era kati oli baddembe okwetaaya tukwaniza mu kitundu kino eky'e Manchester. Kuno kuwangaalirako abantu abazaana n'abasajja ba Ssaabasajja bangi ddala. Outside London kyekino ekitundu ekisingamu bannayuganda. Era kyekibuga ekinene era ekiddirira ku London obunene. Manchester yesingamu abannayuganda? Kyeŋŋamba nti ng'ofulumye London. Kino kyekibuga ekisingamu kaŋŋambe abali organized kubanga bannayuganda bangi naye okwekolamu omulimu obukulembeze obulambulukufu. Wano tulina omukisa e Manchester nti as a community tuli organized. Muli organized? Yes. Twekumaakuma, tukola omulimu okwekumaakuma. Era y'ensonga emu ku nsonga ennyingi lwaki Ssaabasajja Kabaka yasiima n'atutongoza n'atuwa ebbendo era n'alonda n'omukungu nze okubeera nga mukwasaganyizaako ku sayidi eno. Mirimu ki emikulu gy'okwasaganya mukama wange mu ssaza lino? Mirimu ki emikulu gy'okwasaganya abatakimanyi abatakumanyi? Omulimu ogusinga obukulu era nga gwe mulamwa gwa Ssaabasajja Kabaka gwatukubira kwegatta bannayuganda okutambulira awamu okubeera obumu. Kakati mu kwegatta okwo tulinamu programs nnyingi. Twegatta okuza emikolo gya Buganda ng'amatikkira, okwetaba mu nteekateeka zonna ezigenda mu maaso mu Uganda. Naye ate ne twegatta era nga bannayuganda wano e Manchester. Tulina okusinza mu Luganda e Manchester ku sayidi ey'eddiini. Okusinza kuno kwaffe nga tusinza mu Luganda lwokka temuli yadde Oluzungu. Mu church nga muli mu Luganda. Nga tuli mu Luganda nga tugezaako okulaba okutuukiza enjogero y'abajjajja eyagala nti ozaayanga omubiri naye n'otazaala lulimi. Tufuba nnyo okulaba nga olulimi tetukola ki
tebutuzaawako kakati tuli emyaka 6 emabega twekolamu omulimu netutandikayo kanisa nga ya Luganda kumakuma bannayuganda naye bwe bannaffe abayisiraamu kati nga eddiini gyozikiririzaamu nabo balina kye bayita Uganda Muslim Community Manchester Twale nayo weeri wano era abakulembeze njadda kutuusako bonna abo baagadde kakati nabo we bali ne bienda naye nga ffenna bwe tuva mu madiini gaffe gye tubeera ate Ssaabasajja Kabaka yentumiro ekyabuganda kitugatta wamu ffenna nga bannayuganda tejjukira bwe njogera ku Buganda siyogera ku Buganda as a tribe njogera ku Buganda as a nation eri beyond the tribe is so big beyond the tribe nti kati it is a nation with different nationalities naye nga bonna ekikulu ekitugatta kwe kuba nti kasi tobeeranga ossa ekitiibwa mu Bwakabaka era ng'okkiriza mu Ssaabasajja Kabaka obeera musajja wa Kabaka oba muzaana wa Kabaka kakati awo ffe mulimu gwaffe gwakubakunga kubagatta wamu nakweba nga twekulaakulanya tetwerabira gye tuva waliwo ebintu bingi ebiva mu kubeera awamu naddala nga tuli ku mawanga eno bitasaasaana ebisaakaate eno enteekateeka z'abaana abazaaliddwa eno abaana Abaganda abaana baffe aba Buganda abazaaliddwa eno tukoze tutya enteekateeka weeziri ez'okusitula kalica yaffe mu baana abazaaliddwa eno abatamanyi Luganda abatamanyi lulimi mulinawo ku nteekateeka ezo mu kitundu kyeno mu ssaza lyo ssebo ekintu ky'abaana bwe tuzaalidde kuno kitubobya omutwe kubanga nsonga nkulu nnyo nti olw'okuba ffe tulina connection okuba nti twakulira Uganda ne tuvaayo ne tusomerayo ne tujja kuno naye abaana kyangu nnyo abaana baffe tubulako babeerako babeera ne kusoomoozebwa nti omwana agenda n'azaalibwa wano kati nga nze abaana bange nabazaalira wano Manchester omulala nabazaalira e Wales kakati ye omwana agenda n'alaba nga azaaliddwe wano nga muzungu nga mu bwongo nga yeerabanga omuzungu naye ate nga muddugavu kakati bw'agende banne nayetaba ne banne mu masomero ate nga bamubuuza nti naye evaawa nti bakuza nga nti ndi wa wano nga bakubuuza but originally where are you from kati awo nga babeera nga abagamba of course direct nti naye toli wa wano kakati abaana kibatabula nnyo abaana baffe kubanga ye nga alaba azaaliddwe wano kati ne bafuna kye bayita identity crisis yes nga tamanyi oba muzungu oba muddugavu oba munnayuganda naye nga kogamba n'abeera nga wano tebamukkiriza bulungi fule banne ate ne Uganda bw'aba takutte lulimi oba nga talina connections naye n'abeera bw'atuuka eyo nabo nga mumusekerera bayogera oluzungu Oluganda olumenyefu nga mumusekerera kakati abaana ne babeera nga bali tortured mentally naye tetugezaako okukola wano tetugezaako okukola naawe bagereka yennyini twakola enteekateeka Mama Najjinda mu mwaka ogwe 2019 before lockdown twakola enteekateeka ne tuyita maama Nabagereka yennyini naye situka ne ttiimu ye ne bajja wano e Manchester ne tukuba embuga y'ekisaakaate wakola ekisaakaate e Manchester kya wiiki namba ne tukola ekisaakaate ne tutraininga abaana okuva ku myaka 5 kutuuka ku baana ku myaka 19 ne tubayigiriza Nabagereka n'abayigiriza obuntu bulamu n'abayigiriza omugaso gw'olulimi n'abayigiriza obugunjufu n'abayigiriza enkwata y'essente kugamba principles ezisobola okubagonjola bafuuke abantu ab'obuvunaanyizibwa nga ffe twalambikibwa ate n'atukubiriza we yava wano mu 2019 nti ekisaakaate kino kigendenga mu maaso newankubadde kyaliiwo era tulina wano abakyala mukyala Samali Wayiswa ne Brenda Mutesaasira ne ttiimu endala mu ngeri ez'enjawulo ne mu communities endala abafuba okulaba nga ekisaakaate ekyo kigenda mu maaso nga balambika naddala abaana ab'obuwala nga babalambika okulaba nti batambulira mu kkubo eggolokofu abaana ab'obulenzi nabo batukwatako nnyo kubanga ate bwe bawaba bamanyi okuyingira mu gangizi ne bayingira mu buso ne bakola ki naye ekisaakaate kino era kituyamba okulaba nti abaana tubalambika ntibagamba nti
Omuganda yeeyisa bw'ati, Munnayuganda yeeyisa bw'ati. Omukungu wa Kabaka omuddugavu takola kino. Ekibuuzo ekirala kye nnina. Yes. Abaganda baffe abawangaalira eno mu diaspora, abaana ba Buganda balina problemu ku ttaka lyabwe eririwa, balina issues n'ettaka lyabwe eriri e Kampala. Mmwe ng'abali eno abakulembeze mukoze mutya okulaba nga abantu abawangaalira eno bali safe n'ebintu byabwe ebiri e Kampala? Ettaka n'owulira omuntu wa diaspora nti ettaka lyange baalikola ki, baalibbye, baalikola we bati ettaka lyaffe. Issues z'amataka mukoze mutya okuyamba ku baganda baffe bano abawangaalira eno? Yes, kubanga ekyo nakyo kusoomozebwa kwa maanyi. Kitegera bulungi. Abasinga of course ababeera kuno bannayuganda bagamba nti Uganda etusula ku mutima nga lufuba. Newankubadde tuli eno bunaayira. Mu ngeri eyo era nga bw'oyogedde abasinga balina obutaka eyo, balina amayumba, ettaka tebeera kataka, balina ettaka, balina amayumba, balina ne projects ezitambula ne extended family eyo Uganda. Kati nga nze wano ndiwona mukyala wange n'abaana naye family yange yonna yonna eri Uganda. Kakati tulina enkolagana nnene nnyo okulaba nti n'obulamu bwaffe obw'e Uganda butambula. Kuba tubeerawo wano emirundi ebiri, obeerawo obulamu obwa wano obw'Olungereza wano gwe ne famire yo, ate n'olidde obulamu era obw'e Uganda kubanga olina okukola ki, okubanga otambuza eby'e Uganda ate ng'obeera wano. Naye tukoze ebintu by'ettaka ebyo, ekisinga obukulu kya kubangulwa ku mateeka agafuga ettaka. Buganda Land Board yabadde ekola omulimu gw'amaanyi buli mwaka before COVID babadde bajjira wano baffinga ne Manchester batuuka wano. N'owekitiibwa Kyewaleme Male akyagikulira nga bajja wano Mukungu Simon Kaboggoza, Margaret nga bajja wano ne babangula kubanga bo kye bakola tebabangula ku ttaka lya Kabaka lyokka naye babangula ku nsonga zonna ez'ettaka kubanga abantu baffe ekisinga obubatawaanya bababuzaabuuza ne babawesa kulitalaba. Olinaagula ettaka naye ng'ettaka teririiyo. Ate nga n'ettaka bizibu nnyo, olinaagula ettaka ng'olitudde oliyimiddeko naye ng'agguza mpewo. Kakati information is power. N'olwekyo bajjanga wano ne babangula abantu. Baleetanga abakulembeze mu Uganda Land Board ne basomesa abantu. Ne babangulawo. Ebbendobendo lino litwaliramu Liverpool, litwaliramu Leeds, Manchester. Bendo lyotwala okwasaganya. Mwotwaliramu Leeds, tulina Leeds, tulina Liverpool, tulina Sheffield nayo mutwala. Ne Derby nayo Derby. Ebyo byonna byonna ebitundu ebbendobendo lya Manchester eyo erya Ssaabasajja tubakubiriza bwe tuba tubayise okujja okwetaba awamu nga tulina kye tubagamba ku nsonga ezitukwatako. Mujjumbire okujja kuba tulabye nti abantu abeeyawulayawula, abantu ababeera mu isolation, ate mwana wattu ebizibu bwe bafunza era gyogera ddala nno bulungi. Ate nga waliwo kale abasinga bagamba kakati bannayuganda bajja kunjogerako biki, kakati n'abeera eyo n'abeera n'ebizibu ne bimukwata ne bimusalako. Batukubira wano amasimu wano mu lockdown, bankubira amasimu, nafuna abantu 3 wano Manchester nga bafiiridde mu nju nga bannayuganda nga banoonya bazinganda zaabwe nga nange sibamanyi naye ng'amannya galina ekika ga Baganda. Kakati ne tutandikira awo okunoonya nga n'abantu ne batuuka n'ogga nti bannaye mutusibako abantu betamanyi bo babeerawo nga bakyali balamu. Toba nedda omutima oli kasita abeera nga erinnya lya Kinnayuganda Munnayuganda aba tukwatako naye kibeere ekyokuyiga nti bannaye tuba tubayise mujje mu bintu bino, mujje tukwasize wamu kubanga ebizibu ebitunyiga ng'abagwira ng'abaddugavu byerimu kuba nti babeera bize obasaasira. Sometimes olaba abantu nga bali bize, shift nezifuuka kati natafuna maybe budde kujja mu nkuŋŋaana ng'ezo. Abantu babeera bize, ekyo nkikkiriza, buli omu abeera bize. Naye nga nakutegeeza abantu bonna ndaba bampuliriza nti naffe ffenna kati ng'abakulembeze Katonda oba gwe gweyita Allah atuwe essaawa 24 mu lunaku nange mu ssaawa ezo 24 mwenfunire obudde obukola emirimu gya Ssaabasajja, mwenfunire obudde obukola emirimu gy'ekkanisa, mwenfunire obudde obulalira famire yange,
ate nfuna obudde obukuba ekyeyo n'embeerawo. Okay, mulungu wa Kabaka tumaliriza twogere ku kyempisa abaana abavubuka empisa zisiiwuse ensangi zino. Problemu evuddewa si b'e Kampala abawano sibamanyi kuba siruddeyo naye ab'e Kampala abavubuka empisa zize omuntu nadda ku mutimbagano n'akwata omukungu n'amugagambula otero biraba. Empisa tezikyaliwo kyekireese okubeera ebintu bino gye tulaga tebityobole Obuganda okukakkanya Obuganda gwe kikyolaba kakati of course omulembe gwe tukuliddemu kati gukyuse ffe omulembe gwe twakuliramu tewaali mutimbagano ate nze nasoma mawulire nga bwe nkugambye kati amawulire ago golaba okutuukako nawe wasoma mawulire okutuukako nga amawulire gasooka kugenda mu news organization ne gatuukira ku editor nabeerako omukuŋŋaanyawo ku radio 1 news editor ye position gye nasemba okubeera naye Dani Kyaze twali tukola naye nga tanaba kuva mu bulamu bwansi eno kaakati nga wabeerawo omuntu atendekeddwa okusunsula amawulire n'ajjamu olokose n'ajjamu ne fact n'ogenda nebikutuukako nga bisengejje naye ennaku zino ku mulembe ogw'omutimbagano smartphone buli omu yafuuka munnamawulire kye tuyita citizen journalism kaakati nekireetayo obuzibu nti omuntu nga talina skills za kusunsula ojja kwesanga nga buli ekijja ku mutimbagano bw'oba okigoberera oba nga okikkiriza okiteekayo oyinza n'okufuna obulwadde bw'omutwe kubanga kakati amawulire gakutuukirako butereevu kakati n'oba nga gwe ng'omuntu wa bulijjo fe abantu abawasi olina okwebereramu okusunsula okutegeera naye mbakubiriza abantu nti newankubadde waliwo omutimbagano guno kati omutimbagano gusingako mawulire ga kalebule mawulire agatali makakafu agatali noko bujulizi aga radio katwe sigega aga radio katwe gego gennyini kakati nze nga principal by the way ebintu byenda ku mutimbagano okujjako nga mazo bikakasa sibitwala nga bwe biri n'olwekyo mbakubiriza abantu nti ensabo ekyusa amaaso ng'okyusa envubu katuli mu mulembe gw'omutimbagano whereby bw'obeerako n'essimu yaseereza amawulire gakutuukirako kakati gwe nga afuna amawulire ago olina okwebereramu okulaba ng'oyiga okusengejja omulembe gwe tulimu so abavubuka musengejja ebintu kyategeeza bizibu ki ebisinga onnyigiriza abantu bo mu bbendobendo lino tomanya bisobola okukolebwako abakusingako oba tebalina bizibu ebizibu ebiri buli wamu woogenda wabeerawo ebizibu okose ekisookera ddala okubeera omugwira mu ggwanga lyotakuliddemu oba lyotazaaliddwamu wabeerawo okusoomoozebwa oba oyagala oba toyagala kakati n'ekirala nti okusoomoozebwa okwo ne kubeeramu okuba nti abantu bakola nnyo abantu bakola nnyo kubanga babeerawo n'obulamu bwa mirundi ebiri abeerawo ne biruzi eza wano ate n'abeerawo na famire e Kampala ne biruzi ez'e Kampala kakati kino kireetera abantu okuba nti bakola nnyo naye mbakubiriza newankubadde nti tulina okukola ennyo tubeere balanced obeere nga musobola okulabira families obeere nga musobola okufissawo obudde obw'okuŋŋaana okubaganya ebirowoozo okwegattira awamu kikulu nnyo ne mu bayibuli bakyogerako nti bwe mubeera nga babiri oba basatu nga musinkanywamu mu linnya lya Mukama kyemusaba kyonna akibawa n'olwekyo oba tusinkanye ku bya Buganda oba ku bya ddiini oba ku bya bannayuganda ekyo ekintu kikulu nnyo okuba nti ofissaawo obudde gwe nga munnayuganda osinkane bannayuganda banno kubanga ebizibu by'oyitamu abamu babiyitamu dda abalala bayinza okukuwaako ku magezi okusinga okubeera eyo bwannamunigina ensi n'egenda ekkuba eno eyabagwira nga tewali amanyi ate bagenda okuga gundi yaani Faruku yaani tewali akumanyi nti abadde wano Manchester kuva mu nkaaga nti ng'ali wano nti yafiiridde mu nju twabifuna wano byaliwo kati so tubakubiriza bannange nti it's a matter of balancing life byonna byetaagisa naye obulamu bwetaaga okubeera nga buli kimu okikola mu kigero so baganda bange bawangalira mu bendobendo lino Leeds, Liverpool, Manchester wa eri Derby mwenna omukungu wa Kabaka waali ofiisi yo zisangibwa nze ndi mupya nakajje Manchester simanyi neetaaga obuyambi bwo neetaaga okutegeera abantu alaganya wano mu Buganda bw'osangibwawo awatuufu kakati ekya ofiisi eri physical
Bendo wali twakalitongoza myaka ng'etaano emabega. Yes. Ssaabasajja lwe yasiima. Naye nga bye bimu ku nteekateeka ze tulina nti gye bujja mu maaso awo nga tugenze tukulaakulanya nga tukwatidde wamu nga nammwe mutandise okujjumbira ensonga zaffe okusingawo. Tujja kubeerako n'ekibanja bwe tugamba nti wano ofiisi y'omukungu weesangibwa. Naye nga e London mukama wange gy'ali ate bo batongoleko okusinga ffe wano. London yeri ekitolo ekikulu at the moment. Mukama wange gy'ali naye na wano ng'ebbendo n'amabendo amalala tulina enteekateeka okulaba nga mu myaka egitali gyewala mu bbanga eriri tufuna awatongole adresi entongole we muyinza okugamba nti bannaye mujja kujjanga wano ku nsonga za Uganda ku nsonga za Buganda tuzitegeere. Bannange naye nze kye mbasaba abaana baffe mubayigirizeeyo at least ku lulimi. Yes. Nagenzeko e London eyo Westgate nga ndaba abaana boogera olulimi lwaffe ne mpulira nga alhamdulillah mpulira bulungi. Kyabulabe nnyo omwana okubeera awo nga mwana wa Buganda naye nga tasobola kukola ki wadde okusaba emmere. It is bad ng'ate taatawe ye kali esobola ye gundi kyabulabe nnyo ndo. Ekyolulimi kikulu ate kati nakano kankayiseewo nga bozze nti tugenda ne tugezaako wano nga bwe tusobola okuyigiriza abaana. Of course tulwanagana ne influence y'oluzungu kubanga buli we bagenda basanga luzungu. Yes. Ne bapikingayo ebigambo bya pikinze olusi ne babyogera nga babyogera mu accent ya luzungu. Ate we bajje e Kampala tubasindise e Kampala nga twagala bapikinge Oluganda balunyikize ate bwe tubatuuse namwe muboogera luzungu. Ate mboge ne mubaza mu luzungu ne mutumalamu amaanyi. Baba malamu amaanyi. Yes, tubasindise eyo nga tulowooza engeri gye bagenda eka Oluganda gye lusibuka. Ate namwe mujja kubeera nga mukola ki mubongereza ku Luganda. Ate tudda mu luzungu. Naye abaana mutandika kugenda mu luzungu ne mubaza mu luzungu. Ate nga bambi babeera mubayigirize ne ku mirimu bwe bajja ewaffe. Yes. Tamanyi wadde na kunyiga ttooke, tamanyi wadde kufumba, tamanyi abaana mubayigirize. Ab'e Kampala kati be baŋŋamba Faruku omukungu wa Kabaka mugamba abaana baabwe abo bwe bajja eno babeera ku geemu tebamanyi kola mirimu kiki. Yes, kakati era nga bwe tugambe mu Buganda nti omwana akuzibwa kyalo. Wano mu bazungu byakyukamu omwana abeera wuwo wano amateeka gakyukamu. Naye bwe tuba nga tuzze mu nnone ya Buganda tuvunaanyizibwa kyenkanyi nga ddala abaana nga tubaweerezzeeyo e Kampala bannaye mutuyambeko nammwe mutukwatireko naffe eno tufuba ate bambi temubazza mu luzungu muboogerera Oluganda bwe mubalaba ate mubeere bakisa gye bali. Ng'abaana abato baagala okuyiga naye mwongere okubakwasa tukwasaganye ffenna eno n'eri. Mukungu wa Kabaka tumirayo ku bantu bo tuve wano gye bali e Kampala. Siyinza butatumira famire yange abali e Gayaza maama wange Nalongo Damali ali Gayaza, taata wange Reverend Livingstone Nsubuga bali Gayaza awo, bannyinaze Agnes Rebecca Martha Rachel ne bonna abanda banga bamanyi benasoma nabo e Kadongo benasoma nabo e Kitebi. Wali Kitebi wali benasoma nabo Mengo Senior School benasoma nabo e Lubiri Secondary ne Makerere University oli Manchester ne Makerere University bonna batumidde. All right, mwebale nnyo mwebale ddala katugendeko Old Trafford ediside ki Old Trafford tuli wano yeri. Yes. All right. Si esinga mpulira mbu yesinga Theatre of Dreams otuuse ate era nakino kankiiseewo tebakulimba bw'oba totuuse ku Old Trafford tebakulimba nti obaddeko e Manchester oba tobaddeeyo. Eyo ye Manchester Manchester. Yes. Awala wonna osobola okugenda naye bw'oba totuusa ekyogeza obadde abasajja mbalaga busaawesaawe era n'abalambuzi bonna gye bava yonna. This is the biggest club in the world. Yes. Yes. Abantu ne bawulira bubi mukono wa Kabaka bweyogedde bwose. Nze ndi munnamawulire kati ndi ku facts. Tuli ku facts kati. Yes. Si mu bubi batusaasira. Basinga ki? Bano basinga ki bano? Ekilabu eruddewo nnene nga ngundiivu. Emyaka egiri ebyafaayo ogenda biraba ebyafaayo ogenda kuyingira munda. Ebyafaayo erina? Olaba ebyafaayo ebiwanvu ate ne tutumu. Bwe babbanga si bwe buno obubanka obumerukawo enkya ne kadduka. Era singa ozze wano ku lunaku olw'omupiira ndowooza kye kyakuganya okujja ku Mande. Kye kyannanye. Awo wonna ekkuba awo wonna gyonna.
tewabeera wooyita. Yes. So yesinga wano mu kitundu ekyange kati twogere facts. Man U oba Man United yesinga ekisaawe ekyakabi oba yesinga byonna gwe kikyolaba kakati Man United oba Theatre of Dreams kyekyobulambuzi ekisinga obunene wano mu Manchester. Yes, oba ne mu Bungereza wano kubanga abantu bava yonna gye bavudde okujja wano si mu Africa yokka ne mu Europe nasanze abachina nga bajja era ojja basanga wawongozi okulambula nga bonna bazze baagala kutuukawo badde n'omukungu wa Kabaka mbadde mu kitundu kye ate nange ndiwo okuwa obujulizi nti Farouk ne ttiimu ye batuuse e Manchester ku Theatre of Dreams era otuliceivinze era mba receivinze officially era baddembe kati okwetaaya Obuganda buladde. Amina. Tweyanzege mwebale nnyo baganda bange ab'e Manchester nange obudde badde na butono sijja sobola balaba abangambye abaganda abali wano oba bannayuganda abali mu Manchester bangi muli bangi nnyo naye wala nabadde mayiteri muntu munnayuganda abannayuganda we bali bangi nnyo bangambye bali eno mune Liverpool egye bali Liverpool bangi Leeds Sheffield Wigan ebibuga byonna ebinanye Bolton byonna biri eno bonna we bali ffe twakoma birabira ku mupiira Bolton esamba abadde atusaasaanyiza naye katutandise okukomawo olw'okuba embeera egenda edda muntu tabuseemu naye egenda edda muntu. Amina tweyanza nnyo tweyanze ge tukwatagane next time.